Okusinziira ku kiwandiiko ekibaddeko omukono gw'omwogezi wa FUFA Rogers Mulindwa, klabu 13 ezakkiriza okuzannya mu Liigi ya FUFA olunaku olw'enkya ze zijja okukkirizibwa okubeera mu musomo guno ogugenda okubeera ku Golf Course Hotel era nga guno gwa kukulungula ennaku bbiri. Ttiimu zino kuliko Eyabidiko FC, Proline FC, Police FC, KCC FC, URA FC, Vipers FC, Entebbe Yanga FC, Chirayanga FC, Express FC, Victoria University FC, Waters FC, Victors, kosa ne Masaka Local Council. Omusomo guno gwa kubeeramu omukungu okuva mu FIFA, amanyiddwa nga Thomas Grimm. Yo Simba FC ko Samaruns ne club ya AC Villa zilekeddwa bali lwa kulema kwewandisa mu FUFA Super League Limited esubirwa kutandika ng'enaku z'omwezi 25 omwezi guno. Wabula kitegeezeddwa nti aba Uganda Super League abajjibwako obuvunaanyizibwa okuluddukanya liigi bagenda maaso n'enteekateeka zaabwe z'okutandika liigi Lwakutaano luno n'emipiira ebiri. Bagamba nti Express FC ne Maroons za kusamba ku saa 10 ez'olweggulo ate Villa esambe ne Masaka ku saa 12 ezakawungeze nambole. Mu ngeri emu abayizi ku ssomero ly'abamulekwa erya Fairway Child Care Center Mukono bajaganyizza nga baaniriza bannaabwe mukaaga abadde mu ttiimu ya disitulikiti y'Emukono yawangudde ekikopo ky'omupiira gw'abaala ogw'ebigere ogw'abali wansi w'emyaka 14 ezabadde Masaka.